Mulugendo lwaffe olukutuusa ku luzannya olw’akamalirizo olw’empaka z’amasaza ga Buganda ez’omwaka gwa 2020 mugumu. Olwaleero katutunuulire olugendo Buweekula lweyayitamu okutuuka ku luzannya olw’akamalirizo. Mwegenda okutunkira ne Buddu ku lw’omukaaga lwa ssabbiiti eno. Buweekula yali mu kibinja muganzirwazza omwali amasaza amalala ana okwali Buddu, Mawogola, Butambala ne Busujju. Omupiira gwa Buweekula ogwaggulawo ekibinja kino gwali wakati wa Busujju era Buweekula yaguwangula golo 5-1. Omupiira ogwokubiri Buweekula yazannya Buddu era gwaggwera mu maliri ga golo 2-2. Olw'omupiira ogwokusatu newangula Mawogola egolo 2-1, so ng'ate omupiira ogwasembayo Butambala yawangula Buweekula egolo 1-0. Kino kitegeeza Buweekula yakunganya obubonero 7 okuva mipiira 4 egy'ekibinja nga yawangulako 2 n'eremagana 1 n'ekuba omupiira 1 era n'ekwata ekifo kyakubiri mu kibinja kino. Ageesigika! Oh my God! Kuluzanya olwa kwota fayinolo Buweekula yasisinkana Buluuli era guno Buweekula yaguwangula golo 3-0 neyesogga oluzannya oludiriro olw’akamalirizo. Kuluzannya oludiriro olw’akamalirizo Buweekula yasisinkana Mawokota era guno eddakiika 9 gwaggwera mu maliri ga golo 1-1. Olwo penalty neziramula Buweekula muyawangulira Mawokota ku penalty 5-3, olwo neyesogga oluzannya olw’akamalirizo. Mwegenda okutunkira ne Buddu ku lw’omukaaga lwa ssabbiiti eno era nga wano ku terefayina omupiira ojja gwota buliro. Buweekula tuuse ku fayinali.